njagala kubategeeza nti ekizimbe wano wendi kimaze okwebungululwa abasajja ab'ebitongole ebyokwerinda baze mu bungi baze nga baweze okulaba nga bantwala era kati nteekateeka nange okufuluma sibatidde kyonna kye banankola kye banaakola mbadde ku programu wano ku TV kakati entinda ku Baba TV bamaze okukisalako omukuumi aŋŋambye nti ekiri wabweru bakulinze bakutaayizza bazze mu bungi era bwe bategedde nti wendi abasooseewo ne bakubira bannaabwe balese n'emmotoka ezizze okunona mu bumalirivu bwabwe balowooza nti nze nsobola okubatya sigenda kubatya kubanga lino eggwanga lyange ate kinkakatako okulwanirira eddembe lyange ate n'okutaasa abalala singa tetwogerako bajja kutufuula ekitagasa nze ndowooza nti ayogeddeko asinga ne balema kutuyisa nga mbizzi ez'omu nsiko okitegeera gy'omala gafumita effumu kubanga oyagala ennyama naye iyo gye weerundidde tuyinza kumala gagitta bwotyo so tetujja kkiriza kuyisibwa nga mbizzi za mu nsiko tujja kufiira ku mulimu nga balubu balinze ŋŋenda kubasisinkana bantwale gye baagala naye kye mbadde njagala nti bannayuganda mutegeere nti bannonye ate temukaabira nze naye temunakuwalira nze mwenakuwalire mwe mwekka mwekaabire mwe mwekka olw'ebiseera ebigenda okujja ebiseera ebigenda okujja bigenda kubeera bizibu nnyo ng'omuntu tasobola kwogera omuntu tasobola kulaga butali bumativu bwe omuntu nga tasobola kwetaaya omuntu nga tasobola kwemulugunya gye tulaga wazibu nnyo naye Katonda ali wamu naffe amaziga gaffe emiranga gyaffe ekiseera kigenda kutuuka gituuke mu ggulu Katonda ajja kukka atuwonye so temutya kintu kyonna ekibaawo kijja kubaawo naye nze ndi mugumuli neggwanga lyaffe ŋŋenda kubaŋŋanga ekinaabaawo kyekinaabaawo ate ŋŋenda kubasomesa mbabuulire nti ffe bannamawulire kyetulaba kyetwogera era ŋŋenda kubasomesa nti ne bannakatemba bye balabye bye bazannyamu emizannyo so aiza bakole ebyo bye twogerako babiteeke mu nkola oba bakolenga amiini ne bamobutu nti ayogerako gwe batta so awo bali ku kigezo kati they are doing their exams balina okulaba nga bye twogerako babiteeka mu nkola kubanga tuba tubirabye nga bannamawulire kyetulaba kyetulipooti nga kyetwogera ne bannakatemba bazannya emizannyo mu ebyo bye babeera balabye mwe bakole emizannyo gyabwe kati gavumenti eno eri ku bigezo exams nti bagenda kutuleka twogere bye tulabye oba bagenda kutusalako obulago nga amiini bwe yakolanga Katonda bankumire.